akoze ekyo n'oli okonyonyola nti mwana alina ebizibu bye Timoserika nabadde ngamba mwekebeze baani Biwayogedde amanya akatandika. Nabadde Timosani jika joni ne manager mtaani. Ekikulesa wano ki? Ekindese wano eno obandageko ku lupapulo. Njagala genda kwekebeza. Naye njagala bandageko ku lupapulo olwo. Ezango zaga zaki. Atwagala ku besi mwana. Njagala laba ku lupapulo lwa kwa mama lwayagala. Mama antumye lupapulo. Wayache waya. Naliachi kumanyoko. Kasete naliachi? Mulabe. Naliachi. Katumami wole za usisa zaga zaki. Ayagala ba zizoru papula. Zaga zaki nate wadia. Ok, oina koko lupapulo olu. Zaga zaga zaki nga kwe. Oina koko lupapulo olu. Ok, kati. Onomona mpoze sa. Mpoze sa. Jakula gajiri hata andikila ngamba ya gala sende. Okula video bononya likes na fame ulikumanya nyama. Aha. Abantu bakulida masimu. Okuba wa Uganda wa abantu era bizivaga matimo. Buli mukazi go walia ali muini ba netimo mbulire kitufu je tigenda maso. Acho wali agenda kuzesa tumutwale. Uyo Timo, omwana ono yabadde n'olupapula nga bamukebedde siriimu y'ensonga endeese wano. Andako olupapula lwaki nze bankebedde nga sirina siriimu, visa yange n'efuluma. Ebyuma by'e Dubai tebikyalaba. Leka jyo lyali takakola.